Nali muganda Walumbe nanfuula Omunyolo. Abassa n'abassa basinkana mu katale ekijonjo. Bannanga omukwano ogwedda tegukutwaza lubugo lumu. Bassebo ne bannyabo emboozi yaffe teyagwa makerenda ng'obugenyi bwali bwa kibanduko. Baabo bajja obwabwe baalekanga nsanso. N'olw'ensonga eyo nkimanyise musajja wa Kiraaza yabuuka n'endalagge. Ate era amala okulya yagamba nti ewaffe bampita naye aterengera dde olumala okwota lukugira lumansa amanda gy'obeera nti walikoonako limusavu wazannasswi. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere tweddira emmamba kakobozi akabbiro Gongolo Nakawuka era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimale mpaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Mbanjulidde Embulire y'olunaku olwaleero era ng'ekutuusiddwako Kojjange Mukiibi Migadde. Kojjange Mukiibi Migadde ng'onaasinziira mu kyondo ky'Abawalabu yakutuusizzaako Embulire y'olunaku olwaleero. Embulire y'olunaku olwaleero egamba nti amumazeemu ekitiibwa ng'amubuuliza ewala oba akumazeemu ekitiibwa ng'akubuuliza ewala. Mu mpisa z'Abaganda edda omuntu omukulu alina ekitiibwa mu maka ge tewamulagirizanga oba neewabanga oyitawo tewamubuulizanga mu kkubo wabula walinanga okusembera n'omubuuza ate munnange n'otomulagiriza kubanga senga wamubuulizanga ebusukka kkubo teeberezanga wano wendi ng'amaka ge geegalinga g'olengera wabanga omumazeemu ekitiibwa. Mwewale nnyo okulagiriza bakama bammwe alina kyakugamba n'osinziira eri Embulire nedda oba omumazeemu ekitiibwa wabula tuuka okumpi ne waali omugambe mukama wange obadde ogamba ki ekyo kyabanga mu mpisa zaffe ez'Abaganda si kubeera nti nno omulagiriza bulagiriza anti baalugera nti akumazeemu ekitiibwa ng'akubuuliza ewala. Mutuukirire abo abantu ab'obuvunaanyizibwa mu mabuuze wabula temubamalaako bitiibwa byabwe kubanga ekitiibwa nakyo kijja kigereke okuva eri Katonda. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere kambye esambe ejjanzi lyesamba mukazi muzadde.